Walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. Ya. Wangi. Gyebale. Kale naye gyebale. Kale. Omaliriza emirimu gyo? Ya ngimaliriza gyonna. Hey, waggulu yonna nolongoosayo mu ofiisi z'abakulu? Eh, nongesezaayo. Ne wano wansi? Banange yonna nongoosezaayo. Ah, olina sipiidi naye bw'oba omaliriza it's okay. Weebale. Simanyi oyagala kunkwana. Omanyi mwe abakozi mbamanyi abasajja mwagala nnyo okwefunira abakozi abapya. Gakulemye ofuna layini ezikwana kati weefudde andagira ebyokola. Bakugambye nazze tebandagidde kye nnina kukola. Kati njagala okukutegeeza nti wano si wensoose okukola. Nalinnyako n'ennyonyi ne ngenda ne nkola nga ngenze kukola mirimu gino gye gimu. Nazze buli kimu bakiŋŋambye nina experience. Bw'oba oyagala kunkwana nkwana bulungi totya. Lema kwefuula andagira andagira ebyokukola olinga agamba nti no simanyi byakukola. Buli kimu nkimanyi. Naye totya osobola okunkwana. Kale siba bulungi. Majnuun. Zubair. Oli otya nnyabo? Eh, bulungi. Bakukozeeko? Okukolebwako ntya ssebo? N'okufuna empeereza yaffe. Eh, kitegeeza naawe oli mukozi wano? Eh, era bw'oba tonnaba kukolebwako, nsobola okufuna omuntu n'asobola okukukolako. Nedda mukwano. Nange ndi mukozi wano ntandise leero. Hey, wazze kukola? Okay. Kirungi bw'oba wazze kukola. Munnange eno eya Masters Uganda. Nkwagaliza okukola okulungi. Wano we tukolera emirimu gyaffe. Eh. Bianca, nze Musa. Oh, Eh. Musa. Omuziro. Eya. Gwe Bianca. Erinnya ddungi. Thank you. Kale, bw'oba ozze kuweereza, tukusanyukidde. Kale, olunaku olulungi. Eh. Yeah. Olaba abakozi bavuga mmotoka zino. Kitegeeza nange nja kuvuga. Oli katuufu. Maama, mbadde mbuuza Walda nga mbadde sinnamulabako kuba jjo saamulabyeko ate ne leero sinnaba mmulabako. Kiki alina we yagambyeko w'alaga? Yagenzeeko wa Musa naye agenda kudda olwaleero kuba ne Musa mmwetaaga nina bye njagala omugamba. Eh, nga kikoze bulungi. Oyagala kumugamba nti si muganda waffe? Naye Rayani obugujjana n'ebigambo. Musa nja mugamba mu kiseera ekituufu nga kituuse. Ii, mami, nze kati naye maama nze kanjogere ng'omusika wa wano. Nze mbadde ŋŋamba Musa wandikimugambye lumu ekintu akimanyiire nti si muganda waffe kimugambe. Nze woba omutya ŋŋamba nze mukugambire. Naye Rayani ekyo kindekere. Musa nja mugamba mu kiseera ekituufu nga kituuse. Ate maama ekiseera nga kituuse ekituufu kyekya ddi? Balina mu kutambuza nsonga za lumbe. Okitegeera? Omuntu mubuulire kati gw'oba omutya. Nze ŋŋamba nti mukugambire. Layani, gye nnyindo zo mu nsonga zino. Musa mundekere, nja mwegambira. Okitegedde? Kusaba obe mukkakkamu, si ggwe olagira nze ekyokukola, ekyokukola nkimanyi. Manager, how are you? I'm okay. How are you, Liz? I'm fine, sirina buzibu. Manager, ennaku zino nga wakyuka. Simanga bino bye nakugamba bye byakunyiiza. Oba bye byakunyiiza nsaba kunsonyiwa mukwano. Liz, ngenda kusaba eh? Ku lw'obulungi bwo okusigala ng'oli mukozi wa wano. Ngenda kusaba ofiisi eno osooka ogyesonyiwemuko. Kubanga waliwo embeera eriwo gye siyinza kunnyonnyola nti oba bweti ne bweti. Naye nga singa ogenda maaso n'okujja wano kiyinza okuleetera obuzibu. Naye tekiri ku ebyo nti oba nakyuka nga bw'ogambye. Bw'oba olina ensonga yonna gy'oŋŋamba, ngenda kusaba either onkubire oba tusigale ku WhatsApp. Kale kasita tongobye ku simu na WhatsApp. Mbadde nina ne bye njagala okugamba naye ndowooza nagambira ku simu. Kisingako. Naye tokifuna bubi. Olidde? Aisha. Wangi. Ah, kakati maama bino bye bintu biri etwali twayogerako. Okay. Bali buvunaanyizibwa. Kaakati Aisha, okuva n'olwaleero Ye maama. ofuuse mwana mu nju muno. Omanyi amaka gano gaagala nnyo abantu abasomye, era okuva kati nkuzadde era ngenda kukussa mu ssomero kuba nkimanyi okyetaaga, ate nga n'omulamu omukulu mu nnyumba wano kye tusinga okutambuza. Kati ebintu bino nga bwe mbirabye, waliwo ebintu bye weetaaga nga ggwe omuntu. Ngenda kukuwa ssente osooke ogenda obinoonye osangibwe nabyo. Zino requirements z'essomero zo tujja ziwaayo nga tugenze ku ssomero. Weeyo ssente, naye bino ebibyo nga ggwe omuntu byo ngenda zikuwa ogenda obigule. Neyanza maama, neyanzeege. Ndowooza kankuyambeko awo. Kaleete ssente genda ogule ebintu ebyo. In the fields where memories play, my own son finds another way. Who tires wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep. My own son, my own son, Asha. Amasanyu nga mangi. Mazina, mazina, mazina. Aya nedda. Just mbadde mpulidde essanyu. Ne ngamba owaaye. Kanyenye. Ate kinnyongera essanyu bw'oba nga naawe oli musanyufu. Naye nga ssente zino nzikuwa nga njagala oziwe ekitiibwa. Ekyo ky'owulira muli mu ggwe ekikusanyula oyinza okyonoona ne kifuuka amaziga nga tewufuddeeyo. Ebirabankanya abaana abawala bangi kuba mu kkubo mw'oyita, ku ssomero gy'osoma, eriyo abakusimbye amaaso ng'oyinza okuba nga tobalaba naye nze nkisuubira nga gye bali. Weewale ebirimbo by'abavubuka. Abasajja balina ebigambo ebiwooma naye ng'ate bituuka ne biba bikaawu. Kati nkusaba abantu abo obeewale, essente zino oziwe ekitiibwa ne future yo kuba ggwe ogibbula oba ogivuunika. Maama. Wangi nnyina. Simanyi na bigambo bye nnyinza kukozesa ku ssaawa zino ekintuuseeko. Suubiza maama nti zino ssente ezimpeerebbwa ngenda kufuba okulaba nti sikuswaza, nzikozesa ekyo kye zeetaaga okukola. Era ngenda kufuba nnyo okulaba nti zivaamu amakulu. Ne Allah nga ye mubeezi waffe. Allahumma amiin. Akuteeremu obwangu n'omukisa. Amiina maama, neeyanza neeyanze. Kale. Sweetie, naye Neri bannange. Engeri gy'ompaanamu naawe omeza nnyo oluusi amalala ne ŋŋamba ninganga atali ku nsi. Kaakati ebyo byonna byonna nga biri awo, akasente tufune engeri gye tukapangamu tukaweereza essenga, n'ono omukyala akwasaganya ku by'emikolo naye tumusootinge tutambuze buli kimu. Kyokka Neri. Hey, okay, I love you too. Bye. Ate gwe essanyu nga Hey, nkulaba oli mu love. Nkulaba oli mu love. Nkole ki? Si bya mukisa. Hey, tonyimbira ate akayimba ka Rema. Essanyu lyaki? Hey, leka n'okuleka nti ndi mwana maka muno. Mwana batya? Bukya obamanya maama nzadde. Akuzadde atya? Maama nzadde era kati ssaawa zino. Nze gwolaba mpunya campus. Mpunya campus. Lumpe. Esh, munnange. Nali ndi awo wano we nagendera wano. Nga ngenze okugoba ku by'empapula zange ku campus nga bampise. Ne nkomawo. Ne nsanga maama ne Walda awo. Ne munnyonnyolamu ne nga fees sirina ne mugamba munaye ssente sirina biki biki biki. Kitegeera. Nali ndi awo nga Walda ankubira pass. Bwe yankubidde pass mbadde sikikiza na kikkiriza. Mbadde ndi awo nga maama ampita. Nga muwe empapula zange za requirements. Biki ebyetaagisa nga kunze. Nga tankwanga ssente. Nga tamala tanzaala. Awo wakuzadde. Nkugambye nina essanyu ly'otamanyi eritagambika. Omukisa nga munene nnyo ogwo. Naye omukyala oyo ayagala. Ayagaliza abantu. Nnyo, nnyo era ku ye kwe siva. Maama ayagala buli kika kya muntu, ayaniriza buli omu. Nkugambye nnyo ate era ngenda kumakinga sure nti simuswaza. Olaba nange nali ndi awo kubanga nange yali anteesaako nti nzireyo okusoma naye nze ne mugamba omanyi mbadde saagala kuddayo kusoma nga saagala kutawaanya mutwe gwange. Ne mugamba mpe ssente nkole bizinensi. Era n'akwata ssente weddu n'azimpa nge neetandika okukola bizinensi. Naye ate sooka oleke. Oyogedde ku kya bizinensi nange ekyo nakiwulirako. Bizinensi yo wakola otya yaddi? Ebya bizinensi nagenda okukitunulamu nga njogeddeko n'omwami wange n'aŋŋamba teweetaagisa kukolera mu Uganda muno. Era nze essaawa zonna zonna ngenda kubeera eri California. Eyo gye ngenda okukikyapiira mwe mubeere eno mu nfuufu mu musana ndi eri ka life kali good buli kimu clear. Mu bufunze ogenda kubuuka mu bbanga eritali lyawala. Swi paka California. But anyway, tukwaniriza. Welcome to Kivumbi family. Thank you, thank you. The Kivumbis. Sis. Sis. Kakati mukulu Nelson, eno ye poloti yange wenjagala okuzimba apartments. Etandikira wano weewati negenda paka ku katooke kali kolengera wano wengenda okuzimba apartments. Mpaka eri wali. Wali wali ku kiri ekitooke. Nange ng'olina masavu. Ee. Wano wengenda okuzimba apartments. Banneibo balaba kavyo kalengera. Ya. Kavyo muliro. Era Chloe yanfunidde engineer. Okay. Ye engineer eh? Ya, yamunfunidde najja n'alaba ettaka tugenda yiwa material atandika obikolako. Nange nga kyamaanyi. Gwe kiri. Twagula masavu. Mwana w'amaaso. Mukama Katonda, ekintu nkwate okitaddemu nnyo amaanyi. Ah, kavyu kirini banneyiba kiriya. Kakati ensonga eri bweki. Nze neeyama okuyamba. Byonna ngenda kufa okulaba nga nkola kikubi kubanga ono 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 kati kati mba muyita mwana wa maama. Kitegeera. Okitegeera. Kuba kati aba tasobola kukola ki kwemalirira nga ye. Kakati ekirungi bwe twafuuka family ki? Emu. Si bwe kiri? Bwe kiri. So kati nze ngenda kulwana nnyo. Ekisooka inginiya gwe muyina, ninawo inginiya eyanzimbidde woteeri wali ku gundi e Garuga. Ate agenda kujja ne ngenda muteekako naye ajja abeeko kyakola ki? Kyakola. Naye engineer ono gwe twafunye ono engineer Roger nga si mubi muzimbi mulungi nnyo. Ate n'ekirala mukulu Neri, engineer Roger bye yanyinyonnyodde byonna byonna ne bwagenda okukikola. Twabimalirizza. Nga sinyiza obuteetaaga kati engineer mulala. Kuba agenda bikola bulungi. Wuliriza tofa byonna nze musasula oli. Kyenjagala. Byange byonna nze musasula. Nga gwe osasula yakole. Sagadde kikumi kyo. Kubanga olwansonga njagala nnyo nga bwe nayogera. Nze njagala nnyo abakyala abakola. Naye kakati nze kye mbadde nteesa engeri gye twakoze naye program ne tukola naye appointment. Basaga tumudisappointing. Ate musajja mulungi. Okitegeera. Naye yennyini era osobola omusasula naye nga tetagala kumudisappointing because you never know tusobola ofuna site endala. Ate ne tumwetaaga nga tetulina wakumujja kuba tuba twamudisappointinga. So nze mbadde nteesa oba okumusasula ojja musasula naye nga tukozese ono gwe twafunye Engineer Roger. Anyway, ensonga gy'oyogedde manyi ensonga gy'oyogedde nayo ntuufu. Lwansonga nti birimu gundi naye nze okay mbadde nkikola mu mukwano of course era tuli bantu bawamu. Kye tugenda okukola it's okay. Ye kagira akola then nja muleeta oluvannyuma ajja akole ki alabe kubanga oli naye siniya. Okay. Oba okitegedde okitegekeza kugamba nze kye nkugamba byonna byange. Kati nze kye ŋŋamba katuka tuleke Engineer Roger atandike akole. Kati olwo site endala gye nja okuzimbako nja gikwasa okozesa oli omu. Oba ani ali ku luggi? Asha! Mulungi! Mujje mugulewo geeti. Kale oba oli bize ka ŋŋendeyo. Tugende mu nju. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Lutaya's wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep. Dreams will